jeno anyonyo de bulungi ngaba abadde akulira operations nyingi tule wetaga okufixinga bayitaye na agenda na fixinga o kyazo okufixinga mu police mbisera bya kalulu ekibanayuganda kibaina okwebuuza wafe tulipate kyetaaga naddala nze Patrick Nsamba kyemba densingo okwetaaga whether jeno no aze kusolovinga image ya polisi aze kusolovinga kutereza polisi ebeerewo ku lw'abannayuganda naye kye tulabye ebbanga erisinga abadde bweru abadde South Sudan abadde Somalia mu ntalo byemugambye era bye tumusabye sikiwanja na ansa nemujajja okutereza we ono agenda kubeerayo ngeera bw'obisuubira ebintu bye Later in that day, now Chipia Chagina could choose. Thank you very much. General, we don't have just a story to begin.